Kakati bwe bakima entaana eri enkadde e, amakovu bagasangamu? Temwali wadde kovu nerimu. Emboko yanyokera emisinde emisinde emisinde, abantu baafa. Anti munawe so kiyita ekina Nigeria kiba tekikutuukangako. Yasooka keesi yalimu. Keesi yali amenyekamenyeka bwenna nga muni nga skeleton kagundi mwekali. Kawanvu mu ntaana. Weewaawo gwe muganda wange angoberera, nkulamusizza nnyo. Wasuze otya, wasiibye otya, obulamu bugamba ki? Weebale kutwagala, weebale kutwesiga, weebale kutuwa kaddeko. Ekyo nno kya muwendo. Mukama mulungi abukeesezza. N'olwaleero tuzze gy'oli okubaako ne bye tusharingako ko naawe. Bangi tebakkiriza nti gyebiri, abamu bakkiriza, abalala bagiyita firimu nti aye Kinigeria kibuzeemu konsepti byonna byonna. Naye gwe muganda wange ali ekinjagala okukakasa nti mu nsi muno mulimu ebintu kyotannalaba tolowooza nti tekiriiyo. Waliwo mukwano gwange omu gwe nagamba nti waliwo abaana abasula enjala ne basiiba enjala n'amala ennaku 3 nga talidde, naŋŋamba okakasa gyekiri ekyo? So naye kenyini nagamba Labongo oba olimba, tekiriyo, naye tewali muntu asobola kumala nnaku 3 nga talidde enjala, nga talidde emmere, tekisoboka. So ebiseera ebisinga ebyotannalaba tekitegeeza nti tebiriiyo, n'ebyo byolabyeko tekitegeeza nti buli kimu okirabye. Emboozi nga zino zibaako ne kyezituyigiriza, bwe tuzikwata empola tuyiga, era nno zikola ng'obujulizi okulaga oyo ayita mu bino bye tunyumya nti nedda, waliwo n'eyabiyitamu teyafa, naawe guma tojja kufa. Weewaawo nkomyewo ne Gabinika mu paati yaffe endala. Twakoma nga maama bamuziise, bamuziikudde mwene entaana eyalimu oluyoogaano, omulambo nga guli muli gulwana n'amakovu n'amazzi. Abagambye munjije eyo, munjije mu ntaana eno, mudde munziike bulungi. Twakoma nga baziikudde, ekyaliwo nti omuzimu gwakwata omusika gwe yalaama okumusikira, ng'era bw'agamba nti nedda, wano mugenda kuntema omutwe, musime empola, wano mugenda kuntema akagere, kwata yita wano tontema, jayo kino, kati munteeke wali eno mugisimbemu ekitooke. Era omuzimu nga guyita ku musika, ku mutwe gw'omusika, ne gugamba nti wano wakolebwawo amaki amasitaani, naye mugandekere nja gasobola. Weewaawo gye bali Kabirika. Kale papa. Obulamu? Obulamu bwe butyo muganda wange. Twebuzeeko. Ebbanga ddene naye maze nendabika. Weewaawo, abaana bagamba ki? Baliwa? Ndaba olina abantu bangi awo, nkulaba ku TikTok awo okola obulango biki. Abaana munaye gye bali, batambuza oluyimba Kambale, balutambuliza ddala, challenge bakola akayimba kwe kali Kambale. Olina ekibinja ky'abavubuka mbalabo bakwasaganya. Abavubuka gye bali, anti mwana wa ghetto naawe obimanyi. Weewaawo. Babeerayo eyo ne bakola mpola mpola ne tuweereza bwe tuyambagana emirimu nga bw'omanyi. Abantu sooka bayimbiremuko chorus ya Kambale oba ne verse kale. Yeah man. Naguza kagoyako kakolera Kambale, ogenda kunyuma Kambale, n'obugato bwako bukolera bwambale, ogenda kunyuma. Njagala nenkuwa, njagala nenkuwa, njagala nenkuwa omukwano gwange ogwa namaddala, ontabangula emmeeme bw'otuuka, okirako kibuno omu ng'aboneka, olw'omukwano gwo baby nakwefunza, wandi owo omwoyo gwe wanfunza, omutima wagumegga nakkiriza, wansiikuula emmeeme seegaana, wannundalunda gwe yannonda, ebyange byonna byonna weetikka, wangoloza obudinda, wannimbya abeeka, bonna bonna batudde balinze nze lwe nkuleeta, wannondalonda, wannundalunda, yenze kaligako baby laba yanti bwe nkuliisa. Yeah man. Weewaawo. Sooka oyimbe mu chorus. Akayimba. Chorus. Naguza kagoyako kakolera Kambale, ogenda kunyuma Kambale, n'obugato bwako bukolera bwambale metaniki, ogenda kunyuma Kambale, naguza kagoyako naawe Kambale, ogenda kunyuma Kambale, n'obugato bwako bukolera bwambale, ogenda kunyuma. Wambale. Njagala nenkuwa, njagala nenkuwa, njagala nenkuwa omukwano gwange ogwa namaddala baby guma. Weewaawo gwe muganda wange, webale kwagala Gabinika. Ndaba nga at least comments ziri positive. Beebalire ddala. Ndaba Bakoze nga nno. Gundi zeeyongedde, challenges zeeyongedde. Challenge zeeyongedde, luyimba lulimu challenges lugenda mu 50. Waliwo wankubira nga waayi ndi mukwogera na muntu ali mu Amerika eno. Waliwo omukyala eyankubirako awo, waliwo omukyala bamuyita Mama Mumbejja yankubirako we Saudi, waliwo omukyala eyankubirako mu Amerika, waliwo we Europe, bakuba amasimu. Ekyo nno kiba kiraga nti Ddala. omulimu gwaffe tegufa ttogge. Ekisa kyo gwe mwana wa Katonda ali eyo kuffe. Ate nno ne ka message oluusi bakassaako. Bakassaako. So beebale nnyo, beebalire ddala. Weewaawo, kinyuma nnyo okulaba omuntu ng'ono bwe twegatta nga waliwo enjawulo. Gye nvudde waffe mugefugefu nnyo, singa si kisa kyo ensi teyandituwadde matu, naye olw'okuba nti ggwe oyimirira n'ovaayo, munnange, tusobola okutambula ne tufeesinga ennaku zaffe ez'enkya n'obumalirivu obuyitiridde era n'omukwano ogutenkanika. Nze nzikiriza nti oyo Katonda omulamu si Katonda w'abali bokka, oyo Katonda omulamu ow'abali abakoledde naffe ye Katonda waffe. Weewaawo, maama bamuggyeeyo. Kakati munaye maama we bamuggyaayo, yali yabasaba ng'ayagala kuddamu muzika walala, ng'omuzimu gwe nga guli ku mutwe gwa musika, so n'abasaba n'abalaga buli kimu kye balina okukola okumuggyayo bamusse ewalala, bamuggye mu kifo kiri kyali kyakolebwamu ebintu. Alina kye yabasaba kye balina okukola ekitali kya bulijjo? Yabasaba kuba bamuziikula bagulayo ebita by'omwenge awo biki nga womanyi ebintuntu, then ne wali nga balina okuteekayo ekitooke nga bamaze omumuggyayo, balina okuteekawo okuzzaawo bakitooke. Ebyo byonna nga byogerebwa, naye nga omuntu omuzimu guli ku mutwe gubalaga. Omuzimu gwe gwabagamba nga mugule omwenge, mugule kino. Mugende gwe wayo wali omwenge giraba oti gwe kitooke kitegeke, kugamba nga waliwo abibagamba nga nabo tebamanyi, naye nga bagambibwa. Omuzimu nga gulinye ku mutwe gw'omukyalo omusika. Ng'ayogera ayogera n'agamba kola bwoti, gwe dda wano bwoti, gwe sikayo, gwe kola bwoti. Kati bali nga bakola ki bwe bakola kibagambibwa kubanga bali tebayinza kukisobola. Waŋŋamba nti maama baamuteeka mu mbugo. Waliwo eyagamba nti embugo oyo Gabinika alimba, embugo teziyitamu kivundu. Embugo teziyitamu kivundu? Bwe yaŋŋamba. Ate embugo lwaki teziyitamu kivundu ng'olwedde omuntu asoose mu mazzi, n'amazzi tegayitamu? Kati amazzi bwe gayitamu tegafuluma? Amazzi bwe gayingira mu kintu gaba gafuluma, gatonnya. Bw'oba wali olwaddeko ekiwundu, ekiwundu ne kigendamu amazzi, ate olaba omuntu abeerawo nga muntu agenze na kasasiro n'alwala ekiwundu ne kivaamu envunyu, kati envunyu eba evuddewo eyo. Omwana n'agamba, ha, ekyo ekinigeria bannange. Anti munnawe so kiyita ekinigeria kiba tekikutuukangako, naye kati fe abakulira mu kyalo embeera yonna yonna twagirabako, n'abali abakulira mu byalo bakimanyi embeera eyo yonna gyeri. Wano mu bibuga embeera eyo abantu abaana abamu tebabirabye, ffe tubirabyerabye, abantu batta bannaabwe. Bamuggyayo mu mbugo ze. Jjukira bwe baali bamuziika bayiwako buyittaka akadongolo, bamuggyayo yenna awunya agataka akadongo mu mbugo. Atotobanye bamussa waggulu nga bamukyusizza, atotobanye bamussa wangu, balina omumuziika ewalala. Sooka ontangaazeemu. Baali basimyewo nga basima, bano bazikula, bano basima mukadde ke kamu. Obudde bwali bwa misana. Ekiggwa kirina okuggwa ku olwo. Tebasobola kuzuukula muntu ne bamusuzaawokko ne bamuziika enkeera? Anti kalwedde yali yaziikiddwa dda, yali yaziikibwa dda, kati kumuggyayo ate lwaki omusuzaawo ng'oddamu okukola olumba olulala? Ate omuteeke ku luggi oddemu oyite abantu muddemu kufumba emmere. Nawe wennyini nyini nga balina omumuziikirawo, ane yabagamba kumuziikwa kumuziika walala. O neyaŋŋamba nti abantu abo tebabaziikula misana, balina baziikula kiro. Bamuziikula misana oba kiro? Bamuziikula misana. Misana. Bamala okumuggyayo mu Abantu kati ye kyayogerako, abantu be baziikula bwe obudde kyali mu kwogerako ng'amalaalo gabadde gabeerangawo, baagala kugasengula. Oli bana kati nga omanyi ebintu ennaku zino ebibanja, abantu bagula amataka g'abantu, bintu bali biki. Kati ne babagamba mugaziikule, bagasengula kiro. Ekireeta ekyo ku muyeyo gw'abantu guno, mu butuufu omuntu yenna okujja okweroleraku nga raba abaalisooka abaalikola ettaka gafaaki agatawaana, ogenda okulaba nga ate oli ali mu kusimula, gweteekayo gundi, simula gundi, gweteekayo gundi, amagumbo kati bakikola ekiro, mumugenda okukeera nga temulina we mulwanira. Oluusi n'ettaka liba lya mpaka, tojja divaako, ajja divaako, tojja divaako. Kati ne bagamba kale ketulabe. So si kalombolombo, just kwewala kusasa. Kwewala ebyo. Bo bali abakola obulombolombo baava mabega nga bonna babipimye nga bakimanyi, nga bwe banagamba togenda kulingiza, tolingiza munno ng'agenze mu ttooyi, maama wajja kuzaala omuki? Omusota. Omusota. Kakati mazima ddala gweoyagala olingize munno, omwana omuwala tavuga ggaali, gwe lulala muwala lwaki oba ovuga eggaali? Bwekukolobola. Babiteekateeka. Babiteekateeka olw'ekigendererwa, kubanga bye byalina okututiisa. Kati omulembe guno nga wogulaba tutyaki? Tulina kitutya. Kakati omuntu bwagamba nti nno tolinnya muti, omwana omuwala gwe mazima oyagala gulinnya, bwegukolobola, naye omusajja bwagulinnya, omukasajja wavuga eggaali. Abakyala bedda babagambanga nti tebakkirizibwa kulya nkoko. Tebalya nkoko. Kakati nze jjajja wange omulaba, jjajja wange yaŋŋamba nze saalya ku nkoko okuva nafuna jjajjaawo, naye nga biŋŋamba nze ndi muzzukulu gwabigamba, kitegeeza wano wonna bwe yazaalira abaana atakomba ku nkoko. Enkoko erina kuba ya musajja, bakazi tebalya nkoko. Naye lwaki baali tebazirya? Naye kakati abakati bazirya. Bazirya bulungi abakati. Enkoko yabanga ya ssemaka, naye mukazi talya nkoko. Oba lwaki? Nti oba ojja kumera, oyinza otandika okwewaza enkoko nkulu, gwagaba obeera mu kiyungu, oyinza okulya enkoko nkulu nga teriiko obusajja obuwambe. Kakati ebisambi, bisambi oyinza obyesigaliza. Naye ekisambi kiba kya musajja. Ii, kisambi kimanyikiddwa. Kya nnyini. Kisambi, nkoko nkulu tekwatwako, era bwebeera nga teriimu omusajja emmere tajja kugirya, amaka oba ogalinnyeemu. Asobola ogamba gireete. Oba olina okwawula. Wafunye omusajja omulala gw'ogiwadde. Wafunye omulala, lwaki teriimu? Nonno abantu beddo bala n'enkoko zajjanga oluusi kyokyo nekibojo negibbamu nkoko nkulu, nga waakiri ajoza n'agizzaamu, ate gyoli obeera ono biba birabye. Kakati bamugjayo. Kakati bamugjayo ne bamukwata ne bakola emikolo wali emirala ne bamuzza mweri endala. Eno ne bateekawo ekitooke ne baziika ne bayiwako omwenge ku kitooke. Bayiwako nako omwenge. Ono kwali takola ki? Tavaako. Tavaako. Era abalagirira. Naye ng'oluusi abeera asirise bw'ati, weragiza ng'alyoka avaayo. Gwe tokola otyo, si buli kale nti abanga naye bano banyumiza waisima we naye ayogera, ayogera nga nagamba tosiba togira, oluusi namala n'asirika bw'ati, oba awo yabanga avuddeko n'amulekamu namala nadda nze naawe. Kati bamukwata bamussa ewalala, bamussa ewalala, bamuziika bulungi nnyo. Bamala omumuziika, abagamba mubindekere ebibamba byonna, mubikole ki? Mubindekere, nja bisobola. Ng'abagamba bwe bamala okuziika, tugende mwenna mukulemberemu, nze nyina kuvaako wa. Lwaki? Ate kati oziise eri, mumaze okukola obulombolombo buli kimu, gwe oyagala kusigalira mabega, osigalira okolayo ki? Yabagamba kati mugende, ezalina okusigala emabega. Osigalira okolayo ki? Yali yekengera wayinza okusigalayo omuntu. Oba omuntu oba kwakati bo balabira wala, oba nga balina byakuwonya, kwage waliwo ebintu gosigalidde mabega, olowooza ki omuntu wafa banaaba akagogo? Naye abataka naaba tebabaawo eyo nanono okuva mabega, lwaki banaaba akagogo? Namala okufaanana nagira nanaaba nagenda. N'omufu bamunaaza kagogo. Ye naawe omusika ojja nemunaaza nemunaaza. Bamuyisa wano mu feesi omufu. Abaana mujja ne mugira amufiiriddwa. Kale byonna byonna bajjanga biteeka bateekebwa abatusooka. Kakati Yadda emabega bo bakola ki? Bagenda bonna kajegere, teri kutunula mabega. Yabagamba teri kutunula mabega. Musululu moja. Anti wulira, kusimba baala kugenda bugenzi, teri kutunula mabega. Kutunula mabega biddako tombuuza. Bwe yabagamba temutunule emabega. Temutunule emabega. Akina akawojjolo kakugudde mu maaso, akina bulumba buki? Bulumbi. Kaakati bwe bakisima entaana eri enkadde, amakovu bagasangamu. Entaana enkadde? Enkadde okumuzi. Temwali wadde kovu n'erimu. Kyokka bamuziika. N'ebisosonkoye temwali. Nejjukira zaali ennaku ezi. Nandige nti kale gaafa naye ebisosonkole bikola ki? Temwali. Kaakati nga bakulubeka bakulubeka asirise tanyega tanyega asirise, naye ne wali ewaka yabaga ati mukyama. Ewaka ku nyumba y'okukijja. Wali. Yabaga temukyama, mugolole bugolozi. Temugenda ku nyumba y'omukijja. Waliwo ne bano abantu bano ababyala abalala bakuŋŋaanye bonna, yabaga mwenna musooke mugolole paka wa? Wammwe temudda wali. Olwo jjajja gundi. Si paka waabwe, paka eno. Gweoba wegase ku mugendo eri mu lusuku, simanyi ovuddeyo ku kyalo, bannaye nange nzize kulaba, tewali buzibu. Naye bwe muvaawo, temujja ku nyumba y'ekukijja. Omukadde Maria. Omukadde Maria? Ye teyakyama ku nju ye, tebamazeeko olwo ddembe. Anti labayo, wuliriza, ye kye yabagamba, ne bano ab'ebbali abajja obuzi, tebalina kugenda waabwe, simanyi oba okategedde bulungi. Ewaka ewaffe waka, straight waka. Soko kinziriremu, kibuza kimbuzabuzizaamu. Oba kyali nti tebalina kutwala bibamba wuwo. Okay, kakati gwe buli eyava emagombe ng'olina kugenda bugenzi bugenzi, tokyama musimanzi ate mbadde embeera wano najoyiniza bujoyiniza paka ewaka ewaffe waka wa maama olina okutusukira. Gwe ebisigalo nadda buzinga ggwe. Teyabagaana kujja ku nyumba ya kukijja. Balinga 5 mu. Yabagamba bonna basooke bakuŋŋaanye ku nyumba y'ekukijja. Bagende ewaabwe. Si ku y'ekukijja. Anti kati waliwo ewaffe. Ewaka ewaffe. Gye yafiira. Ne bamuyita wano ku nyumba y'ekukijja. Kati bonna balina kugenda waka ewaffe. Kuva wano kuyita mu kkubo kukukukukuku teri byakuma. Mayiro nga 7 teri byakumagamaga. Bano abazze kanneerolere bonna baagamba gwe bw'ogenda ewammwe gwe gwamanyi. Mwenna musooka genda eri. Gwamanyi. Waka wa. Gwamanyi. N'omukadde Maria. Omukadde Maria naye mu kukootakoota kwe ng'alina okulumba. Era abamu nga tonayingira lusonga bagamba gwe onaabisobola ddayo bw'ogaana. Bw'oba olina ogaana nti, nze nabimanyira n'okwata ewuwo n'ova ku mugendo gwa banno gwamanyi. Waliwo abaagaana ne bagamba nze ŋŋenda waka. Kakati batambula bagenda bakulubeka bakulube bakulubeka baba batuuka mu kawonvu. Omyayi omu n'atunula emabega. Kozi banga nyuma kina Nigeria amazima ga Katonda mu ggulu. Eyatunula emabega we yasigala. Ssekasamba. Eyatunula emabega Ssekasamba we yasigala. Nega bindi kogenda kunvumya abantu. Eyatunula emabega. Nze nabagamba nja kudda ku interview wano ne mwannyinaze oba omuntu yenna gwe ammanyi. Eyatunula emabega we yasigala. Ssekasamba yatunula emabega waate. Ate nga balina osigala nga bagenda. Ssekasamba tebamuggyaawo. Awo wennyini we yasigala nga balina osigala nga bagenda. Gwali awaka n'olaba muganda wange, ensi eno eweddemu ebintu. Abantu baali bazibu ab'edda. Waliwo omukyala omu baagenda ne bamwonoonera ebintu bye nga bamutenda obulogo ku kyalo. Yali ewaffe eyo, waliwo sayidi yaffe eyo Mawogola ewa maama eyo. Bamwonoonedde ebintu, bamwonoonedde ebintu. Mukyala batemetema ebitooke bye, omukyala. Omukyala n'abagamba banneemundeeke munsonyiwe kale mu nti nedda nedda tuviire ku kyalo ne basengula abantu ku kyalo. Mukyala n'akaba amaziga n'abalaajanira. Ne bakwata yali alimye ebinyeebwa nga bingi. Nsawo z'ebinyeebwa, abasajja omukazi yalimanga ebinyeebwa nga bano basa waggulu ku binyeebwa. Balimi baakuli. Ne balya ebinyeebwa. Amazima ga Katonda buli yalya ku kinyeebwa yabagamba kimu, mubiridde mutema ebintu byange, buli akikombako nti wa wa ne basuza wa bibisi bameketa bino ebikalu yanika bimaze okukala muga Katonda mugona kula emirambo emateeta awo emamogola abantu baafa baleka bawera n'abiri emisinde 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 emisinde. Nina muganda wange omu abeera Bukakkata eyo, bamuyita Robert, mukulu wange, mukulu waffe ddala ddala. Nafuna omukisa naye ndudde okugendayo mu kyalo e Bukakkata eyo ne ŋŋendayokko, tulina maama waffe omuto. Omusajja abasajja ekigeri kyagwa mu mazzi, naye ekigeri bwe kyagwa mu mazzi ne batandika okutikkulako battery, bano ababbi baani nga bazibba. Abasajja babba battery naye nga buli ajja battery mu mazzi okutuuka ku lukalu wasigala. Buli yajja nga battery mu mazzi, abantu nga muve ku battery mugenda kufa mwenna. Abeera wali talina buzibu. Bafa nga 19. Kuyingira mazzi kujja battery bw'oba avuddeyo n'ogikwala n'otuuka mazzi wano n'ogizzaayo tewali buzibu. Naye ekigere kyagwa mazzi battery z'omusajja ne zigwa mu mazzi. Buli yajjangayo battery bw'atyo okutuuka ku lukalu wasigala. Buli yajjangayo battery bw'atyo abasajja baafa. Kati muganda wange abantu baddamu kuwakana. Bagamba eri ku Nigeria wenyumiza. Yagwa awo abantu bonna nga balaba. Nasikonduka nasikonduka bano bagenda bugenzi. Nga nono talina kyamukolera kuba yabagambye kyabakoze eki? Temutunule emabega. Ate Kasamba abaani abamugjawo? Nze awo sijja kulimba. Naye gwe ky'omanya bagenda bugenzi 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 bugenzi. Olina akakofiira kaba Nigeria. Akakofiira kati? Buno baba Nigeria, bamala mu Nigeria. Waki toyambala ako nojja ddala ng'omu Nigeria, ntumanya nti oli ku firimu. Ate nze nali ngenzeko e Nigeria. Obukofiira tobumanyi? Obukofiira byonyumiza Jabinika nange binsobedde. Ani nze ne bwe ziba firimu ndaba za wano bina Uganda. Kati oli kufuna ndaba za wano kati ongamba olina ate nyuma ki Nigeria. Eh? Ennyimba zempuliza kadongo kamu. Bakuluguse. Baganda bange kino si kyali mu ssabo. Bya ddala. Ekyabasudde ebintu bya ddala. Bakuluguse paka waka bafunga weeri awo y'amazzi nga balina okunaabako. Yabagamba mugende munaabire. Basanga yabateekeddeewo amazzi nga balina okunaabako kati awo gwe amanyi zunga waliwo omukyala yagadigira awo amazzi era aba aliko ebyakuba era abagize bajja nga banaabako awo banaabako gwe ng'ogenda by'oyagala. Ettaka liri. Ng'ogenda. Bino ebyakagogo tebaabiddamu ate kagogo kagogo mugende. Eddogo lyali lyamaanyi. Tebamukyusa mbugo okumujja mu zino mbugo bamuteeke mu mbugo endala oba bamuggyayo n'ebitaka bino bamuteeka mu ndala ekyo yalina buzibu. Bamukyusa. Embugo bazikyusa. Bazikyusa. Yavunze dda. Bamukyusa. Baddamu ne bamwambaza buto. Bantu baba bamalirivu abo abasimayo abantu. Gwe omuntu asimika. Bali kwekwata ku gundi, abekwata ku Babimanyiira kati oyinza okugamba omuntu akola mu mokyala embwa atyayo. Nabula. Baba babimanyi gwe kati osobola okukola mu mokyala gwe. Bakukale bakuwa akakadde okolayo. Sisobola. Kati abantu abasima manyi speed gye bakozesa amalalo gaba 10 ne bagayingira ku ssaawa 8 nga bukya ogenda okuwera ssaawa 12 nga bagamaze nga ne Masaka baatuuse dda baba bagenda Masaka. Mu buveera bwa bbulaaka mwe bagassa ate tebakola nsobi kubeera eggumba kokolamu ensobi anti mumuggyayo nga n'embooko ekaaba. Bw'oddira eggumba lya Buddu ate n'oliteekamu kabayite akayirigombe embooko muyinza mutatuuka gye mulaga naye mwe tebakusobya. Ate bw'olekayo akagumba era mukajjayo. Tebayinza kukale bali abasajja oba baako byekyo ebyo batudde ku muli tebayinza kukalekayo byeyo bayola n'obutakataka ne babuyoola. Tebasobola kusobya. Nze nyina kojjange omu mwogere erinnya naye yafa nti sokwogerako erimu oba notamwogera abafu tubawe ekitiibwa. Kamuleke nyina kojjange omu yali yafa dda yali musajja muwanvuwanvu ng'ali awo naye kojja bwe yafa baamuziika. Ne mukyala we. Kati bwe bamuziika emabega kwano recently jjo juzi wano we yali waliwo omuti, omuti munene eh? Nga gubaddewo ebbanga, nabo bagenda obazikawo, babazikawo mu muti nga weguli eh, newabawo mutabani w'omu ajja n'agutema, ye ayagala mbaawo, bavu mwerumira ayagala manda, kucu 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 kucu, gyali akimanyi omuti gugudde ku bagenzi, gwatuukira ku ddalo lya mukyala, gwatuukira ku ddalo lya mukyala wooli kojjaffe abajajjaffe gabagaba bo eguddemu munda bwe yagwamu ebyaddirira ki mbooko n'alyoka amugamba gwe weepanka gwe nerinnya lyo sigenda dyogera naye akimanyi kuba emboozi nyumyako agimanyi n'amugamba weepankapanka leero butyanga weepanka onguddeko oyinza otya okukuba maama mukyala wange abalya mmere nga mwepanka naye abyogera kumanya kati nze kankula abantu bawakana naye ggwe omuntu eyali ayogera omuzimu gwe gwatuulako teyali naawo kuba ate bababonereza ggwe ate basobola kukwata ggwe tojja bitegeera yava eno wala bayitayo nakawunga ajadduka ajadduka misinde kikyokoze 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 oteme gwaki baana mmwe abalya mmere nga mwepanka siyo talina embooko kekole ki yeyamukuba oyo taata nsonyiwa taata nsonyiwa taata nsonyiwa taata nsonyiwa taata nsonyiwa avu tabadde naawo taguliddeko nga gwa nti bu tategedde nti kikikoze ki yava mayiro nga mmeka kyali kyalo kyekimu naye waawo tewali wawanvu nyo naye kale nga bwolaba wano nga ku meesi eba mayiro ng'emu kitundu kya mayiro ekintu kya mayiro eh. Munnange taata nsonyiwa akoze ki ng'amukwata ng'amugamba kaka kyogenda okukola njagala kubajjwa njagala omugjeyo oddemu ozimbe buto entaana ya mukyala wange taata sirina ssente gwamanyi ate kati ate olwaleero luno asula muzimbe kabe kasinyi ngenda naawe manda mbaawo manda mm. Taata munange taata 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 talina wadde ekikumi naye alina okukola ki essaawa eyo kyokka gwazimba tebamukkiriza kuzimba wabula balina osooka ne bamugjayo ne batereeza byamenye kuba akawunga kaalimu baali bamaze banki nga bafu eh, bafa tuli bato sikujja nawulako nga ndi yanga bakojja yasooka maama oba maama yasooka naye nga bwekityo nagamba njagala kojja alabika yasooka ne maama nno ggwe mm. Kojja alabika yasooka ne maama mm. Munnange koma yafa bbiri egi etaano yavanga bbiri esatu yafiiramu egyo awo agambye ojja balina muganda wange okutagala kulyawo kojja bansonyiwe taata bansonyiwe kwaye taata weye kale kangire enkya mbikoleko enkya kati babyogera embooka enyooka abantu tebakuŋŋaanye hmm? Babuli babuzeewo ono gyavudde ajja agamba mbu ojja kunzizaawo ojja kunzizaawo ojja kumuzzaawo ojja kumuzzaawo eh. Balinnya aba bazanzizeewo ajja kumujja bazanzizeewo ajja ku balinnya omuntu omu bamuakingisa ah. Oba ono yalinnya mulala oyo anti kati labayo eyadda kati okumanya ggwe amaanyi agaali wali kubanga omusajja omusajja waliwo omulala eyajja kati ekigwongisa gwasooka okukwata yali mukazi paka emizimu simanyi emizimu gy'abasajja tegikwata bakazi gwa musajja gukwata musajja mukazi guli gwa mukazi musajja gwakwata mukazi n'omulala ne gujoge ne gulinyira okwo gw'omukazi we. Mwami, mwami ajja kunzizaawo, ajja kunziza, baana bepanka nnyo gundi. Kale ate newaba omulala era gwe gwakwata, naye omulala gumukwata gutya? Wadde nze musembezaawo busembya, batuuka babagamba njagala omujjwa yalina okukikola. Mu bajjwa bwe balonda balina okukikola, balonda ffe abaana baffe, maama wange Nakibuule. Abajja ne maama. Abajjwa be baba nze kati baba kojjange, kitegeeza erimba mujjwa. Anti aba kati bw'ogenda mu kika kya maama wo bamujjwa. Kati kojja, omuzimu gwa kojja gugamba abalina okukikola balina kuba bajjwa, naye abajjwa nga yawuddemu ng'agamba ffe abaana bannaki maama wange. Netumugamba waliwo, bamugamba waliwo duka, ffe twali Kampala ng'omulala aliwo ali mu tawuni ewaffe eri tawuni gye nagambye. Bino byokugamba biri eri ku kyalo era ku kijjawo ali kumpimpi awo, naye ate kuba kojja tebamuzika ku kiri kyennyini. Namugamba waliwo omujjwano omulala wuuno, n'agamba ŋŋambye baana baani? Oli ife abono Nakibuule owange noli yali wampologoma kojja muganda we, naye nga ye njukira abalina baganda abalala abawala abalala, naye nga ye bajjwa bayagala alina gwakakasa gwatunuddemu nti omwana wa muganda wange gundi alina okukikola. Naye bamugamba waliwo n'omwana, waliwo n'ono, naye mwana wa muganda we naye bamujjwa. Nedda, nze njagala aliwa. Mugeremu mukimi. Gende mukimi ne waba Kampala. Olwo nga mulina kukola ki? Kati ate abatanya transport mujjamu baweereza, mulina kukkayo ne mujjayo ebiyinja ne muterula ne mujjako amagumba ne mugatereeza obuwanga ne muguteeka mu shape. N'asiima. Omufu yayitaga babunya ntiisa. Lwaki yababonereza bwati? Muganda nga nti bakikola. Gwe tewagendayo? Saagenda. Wawalira? Nali Kampala eno, bankubira simu, naye waliwo yali okumpi awo. Yeyagenda? Gwe twesiga njasaba iggu. Nkamuggo nga yabonaabona omujjwa. Kati ate ono akwata pikipiki, bamugamba genda, bwe bamugamba genda, kati no gwe gwali gukutte ne gumuvaako kuba yali mukazi, n'atuula wali nga oye. Bwe balinnya ku piki ne bagamba ekyaka tumuleseeyo oli ku piki, kwe bali ne guba ku omulala ali ku piki, bavuga bavuga bavuga, agenda mulese bannange, naye bannange empewo, kakati bamuleseeyo, kakati akoyo agamba olowooza ondeseewa, tugende omunone. Ekigwo. Gwanona bayawukana dda, kuba waliwo omujjwa, waliwo muganda wange nga bafunamu obutakkaanya, waliwo embiibi ezaali eyo mukyali waffe mulumbi ne bafunamu obutakkaanya, kyokka yali okumpi bw'anaagamba teeke mufe abali e Kampala transport biki biwanvuwa. Kojja wange oyo, kojja wange omuto oyo gwe baali bagamba tatera nnyo okunsindika message, nalaba message ku WhatsApp yo wano, voice note, nga ndi eno nkola voice note nenjiwuliriza, aga bannange nze ndabye, naye tekwaliko kirala, eddoboozi nerikoma, bannange nze ndabye, nekikoma awo, gosigaye twali maloboozi tewali ki kisa bigenderako. Kumbe mukadde ke kamu ndowooza nga yakubuuza owaye oliwa bitabuse. Kumbe oli owa wali okumpi bayawuka, bafunamu obutakkaanya, kaŋŋambe ekyo. Kati ng'alaba wamugambye ati wayi jangu nnyambiko kyanja mugamba fa nakyo. Ate omujja akagamba fa nakyo aba akumaze. Siriiwo fa nakyo. Nifa nakyo, ab'e Kampala bali wala, kwata mu nsawo yo lumwako, tomanyi okana mu nsawo oba olumwa. Ng'atuukawo bwati, batuukawo nga bamugamba ate mukwate bulungi mwegayirire, bw'agaana kwatagana mulala, naye era oyo mwabo mweyo mweyo layini abaana abo. Yanakibuule. Asooka asanyalala, atuukawo ng'agamba kakati ng'abantu bajja muyejo piki bajja bazivuga bekalakasa kyetuba kibalese eri muliro, omuliro ogumanya gusigalire nga gutokota, naye ono bajja bagutokosa bazitadde mu piki ne bagira. Amugamba kakati, amugamba muganda wange byonna ebyaliwo byaliwo, ate byaliwo bitya, ndeka nze kanze zirime manoli, naye yematira omumanyi muka agenda emanju bwabete ensonda bwabete ensonda, amugamba tanamugamba kyamukola ki, naye alaba munaku bwava amugamba munaye ekyako gye tunyonyolegane nti aa, naye nga ye oli amuzimu guli wali gwalinya omuntu ku mutwe guli guti. Teguba tegunyega nti oba gumumatize, naye nga n'ono tamanyi nti waliwo omuntu aliko omulala ali ku mutwe gw'omuntu alaba. Ng'abatunde butunuzi bw'ati ye kyakanya gamba amwegayirire akkirize mu bulungi, bw'agaana embooko ekole ki? Eddemu. Oli yakaabye kaabye dda munaaye ng'amugezaako mumatiza mumatiza agezaako mumatiza mumatiza ng'oli amugamba ngenda kukuyamba. Kati nanyenya omutwe bwanaga nabiwulira, naye okunzija wano naga 100,000 banange sizirina, kati sizirina. Ate omujja waba asaze aba asaze nga begayirira begayirira mwegayirira okakana nga aganga mugamba kale tugende ende nkuyambe kuba yali kojjange nga batuula ku piki. Kati bwe batuula ku piki ate oli teyatuula ku piki, yali atuula ku piki oli kwali ono n'agivaako omuzimu gwe guliko teyagituulako atuula ku ndala kuba oli mujjwa yagenda okumala ebibamba amuggireyo ebintu ebyo teyamuliraana. Bala sayansi ali awo yatuula ku ndala kuba oli bwe yajja asooka oli bwe yatuula bw'ati omuzimu yaliko omupya bwe yatuula omuzimu ono bwe yajja naye atuuleko oli n'amutunuulira bw'ati ye n'avaako nagenda atuula ku ndala nagiseka ye yavuddeko naye nga tayogera naye tannamanya nti guli kuki. Kati ono yali be yatuula nabo ku pikipiki bamugamba ni muganda nkubuulire nti byonna tubikola ne munnange waliwo ali ku muntu andi obubi gye tulaga naawe nagambye dda kibe kino bwe kiti namugamba kitegeeza oli kwekugira olwabuuka nga batuukayo oli bamulese mu kyalo omulala omukyala bwe batuukayo ne guvaako kwono ne guddako kwono kati gutandika okuwanyisiganya bwe guvaako kwono bwe guddako kwono ono wayogera mubinyoomye nga guba kwoli ono mubinyoomye nga guba kwono sayansi omumanyi gwali awo kuno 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 maama ababa legendary ababa basiniya embaawo buli waffe yali ssebo kabejja agira wagamba ye ng'agamba jangu wano ng'anoga byanuzeeyo oli aliko yanoga anoga byanuzeeyo ng'amukwata bisula mu baafu ng'abinaaba ng'anaaba nga kayo jakakizikiza. Saawa ziri mmeka? Saawa zalinganga 12 awo z'olweggulo naye nga buli omu akwata ku bannange yani oyo yegu bannange omwana nga alina omutima mwana nga kamunda naye nze nali sikkaayo. Entaana yali semintingi. Entaana yali yali semintingi niwedda seminti oyo mugumu. Yasooka. Keesi yalimu. Keesi yali yamenyekamenyeka bwenna nga muni nga skeleton kagundi mwekali. Naye munene kakyali kasimbalala bwe kati. Akayo. Akayo ng'atereeza ng'atereeza naye yasooka basooka ne bajjamu obutaka buki. Ssebo nga gano gamba oleseeyo ettaka. Oleseeyo obutaka bujjeeyo bujjeeyo. Nako kenyini n'akagolola kuba omuti gwakuba ne bigwamu byonna. Akagulu ne keegatta eno ku gundi. N'abugolola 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 mpola mpola agira bw'oti aha kateeke wano kano kagatte wano nga bamulagirira yajja nze simanyi. Era message yateekako za bwereere nsinza kukikola. Bagolodde bagize bagize ayoddeyo obutaka akoze atya akoze atya n'amaanyi abaga kati mumuteerewo sente. Mu ntaana? Awo kungulu ng'avaayo naga mumuteerewo bonna nga balina okwesonda. Omujjwa. Bwe bagaana bisigadde Bagamba mumuteerewo sente ng'ava mu Mumuteerewo. Ne bamuteerawo ne bamuteerawo ne bamuteerawo n'anaaba bulungi n'eddagala n'amunaaba eddagala nga bali abagira abakwatiddwa gundi bamunaaza amunaaze ne kulino amunaaze ne kulino nadda mu mirimu gye. Bano ne batandika okuteekawo emicotindi. Awo wennyini batandikirawo gikola ne bagizimba ne bagizimba omuti ne bagujja ne baguzimba ne bagizimba embeera nedda mu nteeko. Sajja yaddamu okutema emiti gya Sisuubira nti ayinza n'okuddamu n'okugitema n'egy'omu kibanja aleka kati agitya kuba yali omusikawo wali ali awo mu lujja awo. Ate bye omuti ogwali guwa abagenzi ekisiikirize gwokya mu mbaawo. Nange bamuga nange nagusangawo. Oteme gwaki? Oteme gwaki? Gwonna ku ttaka. Wansi. Kati kikyengezaako okukulaga nti abantu bawakana ebintu gyebiri. Twatuuka ewaka ng'oli alina okunaaba, abantu balina okunaaba eddagala, embeera ekole ki? Etereere. Etereere. Okiraba? Bamala okunaaba eddagala. Amala okunaaba eddagala tugambe. Mu bbaafu gaali mazzi gokka oba mwalimu ku ddagala? Baateekamu ebikoolakoola ffe tutaamanya banaaba. Bamala okunaaba nga batandika okugenda buli omu ewaabwe. Najjukira zizaali nnaku 3 ez'olumbe nga bakyalusulamu. Kati tulusanze waliwo n'abalala bataagenda baali basigaddewo awo okubudaabuda. Kati awo embooko we yakola ki? Embooko we yanyookera eya muzeeyi. Mulumba awo buli kimu kimaze awo mukudda awo kali twakagattamu mangu naye mukudda awo embooko we yajja gye yali eri mu kuziikula ogwokubiri yaliyo mu kuziikula ogwokubiri yajjawo era muzeeyi ye mulumbe yasigala mu waka ye teyagenda eno mu kuziikula teyadda teyagenda yasigala eno anti munaye alina okubudaabuda ate abeeno wadde yali tatera kubaawo mugende okuziika yaziika okuziika bwe yava eri bino byonna bino ebyokuddayo ye teyaddayo yasigala waka ng'agamba omuwologoma tutawaanya awo nenyinyitira mpozi bamutandika batya my friend embooko yakaaba bamutandika batya kati muzeeyi oyo bamuyita amuteeka ku ntandaalo balina ekigambo kyebakozesa ennaku zino ntandaalo bamulize ng'enkoko katimba booko tobereddewo bamugamba omukadde wamuvaamu abaana bonna tewamuwasa mpya tewakola ki abamukalakata embooko ezavaako obulwadde nakati muzeeyi yafa obulwadde bwamutta obwava ku mbooko muzeeyi yafa akwambi yafa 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 gundi kidney nere byasituka ebirwadde byasituka okuva ku olwo olunaku lwe bamukuba ekijjo oluga luluma tebayinza kukuba n'osigala kyekimu bamala okunaaba bagenda bamala okunaaba olumbe lukola ki taata addayo bano abantu abamu bava mu lumbe bagenda badduka kakati bamukuba abeesimattula bakubye obukokola basigaza esaati ebyo olumbe mukama adduse awo twasemba omulaba naye kyawakyawa mukubiranga amasimu fiizi kafiizi kafiizi nti aa kafiizi kaleke mwana wa primary tayambala ngato kafiizi kaveeko okusoma kwange okusoma kaffe kaliwode kwavaayo nga eri kwannawe kuba kati nze okusoma kwange maama yamala okufa natandika okweyiya tandika otunda emiyembe ku kyalo ntunda ebinyeebwa ogwo gw'ebinyeebwa teri yatagukolako bakulu bange bagunsookamu naye nga ebinyeebwa ebyo nga tubitambuliza ku ssani ku lusowaani obisiika n'obiteeka mu kaveera n'okafunyako bwoti n'oteekamu akajiiko obujiiko obutono buno oba obwa sukaali obutono kati n'otambuza mabaala ag'enjawulo mu bitundu ku kitundu amabaala naye mu kkubo gw'osanze nga si bino basiba mbuveera ennaku zino natwaleka wano eri yabanga sowaani omuntu ajja naga ndozaako kalaga tekwabanga kwabangako obupapula ng'oyuza obupapula mu kitabo n'obuuza emirundi ng'esatu bw'oti kokola akasoggo bw'oti n'ogira n'omuyiwamu ng'enswa kati bo nga bw'obikka bwe bukola nga akasowaani bubikka kulimu minyawa bw'oti naye ogwo muno gutufuukira ogwa famire oguyinza otununula twatunda ebinyeebwa muganda wange tukyalako nga batumanyi babunyeebwa babunyeebwa maama yafa tulina okukola ki okwegaganula bakulu bange babitunda nange gwe mulimu nguyingidde emiyembe mulimu ddala amazzi tugakima ku kyalo abantu ne bakola ki ne bajja ne bantu batubagulako ekizima kyabanga kya 100 kikate nali kati awo ng'otwala ebidomola nga 2 tobyesobola tojja bisobola kakati bwe bamaliriza twamaliriza awo nga tulina balina okumaliriza olumbe balaba nti abaana ayinza okuyamba ku baana naye n'abaakuba embooko Balinga abasajjula embeera kubanga kubana bakuba embooko tekuli kuyatuyamba. Bamala okukuba taata embooko awenyuuka. Meeting etuula abaana banakibuule bagenda kubeerawo batya? Agenda kubeerawo batya? Bonna buli omu ng'akola. Abakuba embooko. Buli omu akola. Atunula bbali tewali yenyeenya. Bwetutyo bwe twasigala tewali wadde kojja, tewali yatwalako, tewali ani okuggyako jjajja waffe omukyala azaala kitaffe. Kuba yali ayagala nnyo maama, aba mukamwana we. Maama yali mukozi nnyo, ngenda mu kyalo n'abalimirako n'akola kikati. N'amusiima. Meeting baagikuba ey'okutwala abaana. Taata engazi muyitiriddeko embooko ze bamusa. Ye yawenyuse dda. Awenyuse. Wasigalawo bano abako abakuba omuggo. Bonna tewali baana babaganda bwambanyina. Tekuli waba gyali ayogere tekuli. Mwannyinaze. Ne tubeera awo. Babagabanira waka wano. Meeting yatuula waka. Ne bagabanira tugira ku baana abaana ba gundi se tukoze tutya abaana twekwate kwale bwe mwatwaleko. Ne bw'atasoma ne bw'atasoma naye akukolere ku mirimu nti aa. Abaana tutojja basobola. Abaana buli omu atunula bbali atunula bbali. Jjajjaffe yaye mulumba ate ye teyaliiwo bambi baali akuze n'agamba naye nga balala bajja basinga baani baani n'agamba mubampi nti bonna tali tunaakola ki era mulumbe baatuleka awo kuba ne jjajja teyatutwalirawo naye ffe twasigala awo ewaka ngaffe ngaffe. Eyali asinga obukulu yali alina emyaka emeka? Eyali omukulu yali bro waffe naye yali eyo ku nnyanja bamuyita Robert. Ye yali omukulu yali myaka oba obudde obwo yaka yali myaka nga abiri nga mu musanvu abiri mu mukaaga mu musanvu. Ng'akola ku nnyanja? Yali eyo ku nnyanja gye yabeera eyo geeyiiza. Kati nga waliwo sisita waffe omulala akyali mu kusoma yalimu mu siniya 4 ng'asoma kati abaddako awo waliwo eyali mu siniya nga oba P7 abaddako awo we batyo we batyo we batyo naffe obweno wansi. Kati nga temuli ayinza kuyimirira ku muntu. Naye sisita waffe oyo gwe baatulekera ate yali mu siniya 4 oli yali mukulu naye engeri gye yabeeranga ku nnyanja nga ssente tewali ekweyiyo obimanyi. Ate jjukira mulenzi kati ono omuwala n'asigwa siniya 4 yabasigaza. Nandiko kiyingirira. Ye maama kati. Ye maama. Obwana busigadde. Era bw'asituka n'ayogera ekigambo tukola tuti nakati. Asigadde ewaka kati ye muntu omukulu ali ewaka. Asigadde ewaka oyo Biira bamuyita linnya lye bamuyita nga Biira kati musawo bamuyita Rosette. Naye bw'ayogera bw'ati nga tuwuliriza. Emmere olwo. Emmere nga tweyiiya nga tweyiiya. Ebbaala yagwa dda. Byali bibi nnyo sobola na byogerawo ne sisobola kwogera n'ebyeyo ku bukojja ewaffe byali bibi nnyo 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 kuba nabo babiraba nabalabye nga babiraba. Kyogamba abantu batulaba. Nabalabye nga babiraba ne bampeereza ne comment ne baŋŋamba owaaye ate kiki ne mbagamba mundeke. Ansomese eggwanga. Ansomese eggwanga bamanye nti ensi gyeri nti waliwo omuntu asobola okuba nga alina n'abantu nga balina ssente naye nga tayamba munne. Nga wa famire nga bamukozesa bukozesa tebamuyamba. Bo kwe baagala okuyitira. Emboozi eno etegeeza ki gwe mwana Katonda atugoberera? Gwe omwana ali eyo akyayisa mu bazadde be amaaso. Omuzadde teyenkanika. Muzadde wo okyamuyisaamu amaaso naye olunaku lwalivaawo lw'ojja otegeera nti muzadde wo yabadde mukwano gw'asinga. Ebiseera ebisinga tuba tukyalina bazadde baffe tubalabira ddala nga kwegamba tebalina mugaso ng'okubeerawo kwabwe n'okuvaawo kwabwe tekukola makulu. Okunyooma, okubayisaamu amaaso n'ebirala okubafutyanka n'okubatyoboola. Naye bwe balivaawo lw'ojja okutegeera bye babadde bakwatiridde, obuzito bwe babadde bakwatiridde buleme kukutuukako gwe ng'omwana. Naawe omuzadde ali eyo munywa nnyo bbiya ne mutamiiza ebyalo ng'abaana bo basula mpewo, basula njala, ebyalo bye biwawo akamere. Baafuuka kya ssekererwa naye nga ggwe omumpembe ssebo Nnende oli eyo mu mabaala okukusa bantu mbizzi na mwenge na nnyama ogabula. Nyongera okukujjukiza ggwe omuzadde eyeeyisa bw'atyo nti tewaliba muntu aliba ku ntaana yo genowingire ng'omwana wo era tewaliba muntu aliba mu bulamu bwo ng'ensi yonna ekuvuddemu ng'oli awo ku buliri weebase tokyalina maanyi gasituka ng'omwana wo. Be bantu bokka abatali kuvaamu era be bantu bokka bagenda okugenda naawe paka mu mbeera embi etenkanika. Emikwano gidduka, eŋŋanda zidduka, naye abaana bo bokka be bagamba nti nedda maama wano ewawunya nze kannyigewo. So tuwe ekitiibwa famire zaffe, tubeerewo olwa famire zaffe, tuyige n'okuzaagala kuba kugamba zeezo zokka eziritubeererawo nga tuyita mu kaseera kaffe ak'ekizikiza omutali ttabaaza ne ziwanirira ebigere byaffe n'amaaso gaffe ne feesi zaffe waggulu obutakoona. Musigadde awo. Kakati tusigadde mu bbanga teri ayamba naye nga bambi n'oyo sisita waffe kuba yali asomera somero liri eyo baliyita matale nga naye bamuwa basale okuba yali mugezi hmm. Kati nga bwasoma bano abasomesa oluusi musomesa nebajja nakola emirimu ku ssomero awo bwasoma emirimu erimu egyokulimirako bafaaza baani baani bamuwayo obusente obutinitini kati nga atadduka ewaka akolaki eh. Ng'alina okuwayoko obusente naffe aye tukole ki? So sister mu yali ku bursary yakolanga emirimu ku ssomero eh. Ng'ate bw'asindika akasente ako badduka bwakomawo agoyeza abaana akawunga biki bwe bityo ne bamuwaayo kukone ku buntu nti obutinitini kuba olwedde ali ku bursary hmm. Kulima bijanjala birimira basisita biki bamuwaayo nga naffe ataddukira ewaka atuyiiye. Bakojja babomba bubomba ali eyo ali mu nsi yaabwe. Olumubaddewo ewaka ekinyeebwa kifuuse ekinyeebwa. Kinyeebwa ffe twalyanga nkyenga. Nkyenga kyeki? Enkyenga omanyi kasooli oba kuba kasooli mm. Kati kasooli oyo bwe bamuggyako akakuta mm. Ne bamwasaayasaamu mm. Ekyuma ne kimwasaayasaamu. Bwe kimwasaayasaamu obuntu obwo obusiga obweru obwo obubeera munda bulina webuyita wali ffe bwetwalyanga ogenda wali nga babugira layisi bubanga faagi nga bufumba bubanga muceere nga bwetufumba netulya oluusi nga olukwata embidde ng'ogisalamu wakati n'ogifumba embidde mugisala ogikwata n'ogikwata nemugisalamu wakati nemugifumba. Era ne kojjange omu yampaako embidde mbadde saagala nabyogerako yampaako embidde yampita nangamba jangu onone ettooke mugende mulye ewammwe naye otuuka ku mmotoka ng'alinako emmotoka ejjudde bweti ava kutema agamba muwe ah, muwe kali kali kobomwa ke nayawuddeko kali nentwala ewaka netujaganya tuweereddwa tuweereddwa bagenda osalaasala baganda baffe okufumba abawala nga mbidde naye nga tugifumbireko twagimanyiira okugirya naye tatukoze bulungi naye nga emmotoka ekoze ki ejjudde aga abaana ba gundi bawe muwe kali muwe kali naye ekitole kiyiseeko emyaka mingi nkyogedde kati naye tulya fe twali twagimanyiira fe tulya mbidde nkyenga na bbogoya. Omuzimu gwakomawo bwe baaba ewaka byali biwedde okubonaabona kwatandikira awo olugendo lwabwe olupya lwali lutya ab'eŋŋanda badduka bo ng'abaana abato basigadde ne muganda waabwe ali mu siniya fo yalimanga ku ssomero afune emmere akomewo abadduukirire obulamu butambudde byatereera byeyongera kwonooneka kiki ekyaddako byonna mu paati yaffe eddako emboozi eno tugenda tugirya mpola mpola kubanga ndowooza buli gyekoma okwambuka n'omukyuzi mu yo gye kukoma okukkirira mu ngalo zaffe giwe obudde tolaba kuwakana kubanga si buli kimu nti kyotalabangako tekiriiyo naye laba kuyiga kale bwe biba nga bikuli wala ebyokuyiga laba owulire obireke awo osanga bwe biri kutomera mu maaso Olijjukira nti e ne bino nabiwulirako, kitegeeza gyebiri. Twebaza mikwano gyaffe gyonna, Maama Samali Ssekabembe, Maama Jackie Mirembe, Papa Walusimbi Ako Kaliimu, Maama Josephine, Maama Joydeni, Maama Jane, Maama Matthew. Mukama bawe omukisa, mwebale twagala, mwebale kutubeererawo n'abantu bonna abayimirira naffe mu mbeera zonna. Mukwano gwange Eva, Olivia Nanyange n'abalala mwenna mwebale kutwagala, mwebale tuwa mukisa, mwebale kuyimirira naffe paka ku lunaku luno. Nze nsuubira era nzikiriza nti bwe tutatambula bwe tutyo, olwo ensi eriwulira bye twogera nga biriko n'omuwendo ogutenkanika, kubanga obuwagizi bwammwe kitegeeza kinene nnyo gye tuli. Gwate na subscribinga, subscribinga, nyiga akadde kakujjukize. Gwe muganda wange, birayikinge, bikomentingeko, bifune amaanyi, bituwe n'omukisa ogufuna obwesige mu bantu. Weewaawo mweraba.